Banang. Alaba vidi jene. Weta kuyambe rinzo kuyambiro umana. Omuntu ye nango okomyewo okeeka. N'otuukeeka. Naddala ngaffe abatambulira mu mawanga ag'enjawulo. N'obeera waggulu emitwalo nga 7 ejja mayiro oli mu bbanga. Wookalanga ku butaka bwo. Ojjangako n'olambula ku bajjajjaabo. Emyoyo egyo egy'abajjajjaabo. Kati ngaffe abateeso bajjajjaffe nammwe. N'obafunira kasuwa bwe kati n'obateerangamu ku malwa ne banywako amalwa gwe malwanirizi ne gakulwanirira mulimu makyaki n'entaana ya jjajjaawo be ya taatawo eri mu lusenke mbu mulimu makyaki kati nga nzookanya Samu era nange nzijja. Era wano ndi maka gange naye gano si gange gano nagazimbira bajjajjange era ndi wano nkutta olweza n'ebbombo ngezaako okwoza ku nsuwa mwe banywera okitegedde eno y'amalwa eno y'amazzi mwe banywera okitegedde bino ebintu abazungu edda baatusanga nabyo naye munnange nebagenda nga baddibaga ensi yaffe Museveni n'amanya n'amala mu Bwakabaka amaanyi simanyi oba ewammwe kikola kitya foteekamuuko ku mayinja ate obanga oteekanga muno amazzi bajjajjaabo ge banywako toyiwaamu bizizi omanyi kati abeeyo mulina nnyo amalala noga nze bajjajja bange akatijjo oleeserwa enzooli oyiye muno ofumbye ku mazzi nedda genda osene ku tuzzi tw'ennyanja otuleeta otuyiweko muno tulabe ddala bajjajjaabo baba bafunye ennyumba mwe bawummuliranga awo obakumidde ku kyoto banywedde ku tulwa otuzzi weetuli mu budde gwe ndwadde zinaavaawa mazima ddala by'oyagala mu nsi binaagaana ddi nga bajjajjaabo basanyufu ni lwaki mwerabira ennono bantu mwe lwaki mwerabira ennono mwamanyira abayindi byaggulawo edduuka lye n'anyokeza akabandi baba n'ebibumbe oba ogenze kintu ogugunze gula kintu n'omulinda amalosamira aha googeza okakume mu dduuka lye baneiba be basooka era ewooyo omulogo ewooyo omulogo tukimayoki n'obasanga ku kanani musana gubookya babasolooza mwafuuka ndiga mu nsi yammwe abaali abazzukulu binsanga nga mpise kanjoze ensuwa yange